شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعده. mu mwezi ogwa Ramadhani okusiiba tusiiba tulafuubana n'okukola emirimu emirungi naye era ng'abatonde bwe tuli temubulamu kalumira. Naye ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatuwaayo ennunuzi omwezi gwa Ramadhani bwe gubeera gugenda okufuna empeera enzijuvu n'atuwa kye tuyita sadaqatul fitiri oba giyite zakatul fitiri. Ezzaka eno Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yalaga nti yateeka okubeera nti eweebwa ku muntu omukulu n'omwana omuto, yateeka ku mwami, yateeka ku mukyala, yateeka ku mwana wa boobwe, yateeka ku muddu. Era nga omwezi gwa Ramadhani bwe gubeera guggwako mu nnaku ebbiri ezisembayo oba okutuukira ddala ku lunaku olwa Idi nga situnnaba kubeera nti tusaala Idi, ebyo ekiseera kyonna kibeera kyakufulumizaamu zakatul fitiri. Zakatul fitiri omuntu afulumya ki? Afulumya ekigero ekikunukkiriza okuweza kilo 2 n'ekitundu mu mmere eriibwa abantu b'ekitundu ekyo. Era ng'omuntu ono akikwata ekigero ekyo eky'emmere n'abeera nti agitwala n'agiwa abaavu n'abanaku. Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yatulaga nti zakatul fitiri eno Allah subhanahu wa ta'ala bw'agitulalikako erimu emigaso gino wammanga tuhuratan liswaimi, etukuza omusiibi minarrafathi, okuva mu bintu ebyayitidde mu kisiibo kye, ate mu ngeri y'emu nebeera nga tu'matan lilmasakin, mulimu okuliisa abo abantu abanaku abateesobola bulungi. N'olwekyo tukuze ekisiibo kyo ng'ofulumya zakatul fitiri. Assalamu alaikum.